sometime to appearing more interviews as a friend. One of the social media to be active. They have to track on the side of the number. Baleka n'emisala ebigambo byabwe ate olubuto olukulabidda mabega olabidda mu maaso because mbadde siina nnyo music actually maze omwaka nga sifulumya single social media mbateerayo emirimu nkola mutemufaayo mulaba nga mbabuzeko nga muyiiya ebyammwe tulwesanga eyo oba kampani yagenda okulanda abantu bakusabye nnyo ekivulo bagamba akawunikusikutumuka gwe tolaba nti no I had collaborations with Katabele Kando ne kati nate ne tuyingiramu album kati nali sobola kufulumya ate actually fena abayimbi bya basong tetwafunye time ya album bano olwabali bakusaba shows kivulo oyinza bagamba ekivulu kijja kujja mu time yakyo kiseera kituufu Vinka, cyane abari biswangiza most times bakora ibongera ku nsonga zimwe ziba zihappening mu industry oba mu Rwanda naye Vinka cyo tutongera mu happening usigara mu check no usigara tugenda okulaba ngo day mu challenge ya mu oh my god cyangwa toli mu Uganda no ndi mu Uganda but sometimes it's best to keep your opinion to yourself. Also, tekitegeeza nti buli kimu ekibeerawo olina okubeera n'opinions. An opinion is not a must. Yeah, so I'm that kind of person. I really laid back. Mu byonna, yeah. Simanyi mawulire gye mugajja mututumwe naye nga nziwino olimba nalusulinza under Swan's Avenue. Tulira ku Swan's Avenue, you know. So, nayogerako ng'omuntu. So is it not romantic? But here we are. Wanga otugangira kinene so yokuyinza mu January naye twala bye break the so you are nation fair. Kimuni ya Swan's What do you mean label? What do you mean label? The Bundia Swans. I'm going to fully believe Brandia Swans there. Collaborations. I think sometimes it's forgotten mainly because maybe Shakira is the collaboration. I've been trying more but still I've been under. That's a minor. Maybe that'll be right. Yeah, that's a minor really. It's just mentioning what in the collaboration. Let's take it that and that only come on. You know, for 2 years good Nemo munyumirwe shenyenza bagamba munyumirwe mutambuza amawulire gaabwe eventually ekituufu kivayo nenze ekyange I'm still here.